Wa taata, mwana wa ddadi, tolaba nsi eno kukyuka, naye Uganda naffe twaliwo nga mawanga agasinga okuvuba ebyennyanja ebingi mu nsi yonna mwetuli, era nga bwe gwali ku mmwanyi ne tugenda nga tukka mpola mpola. Eyo si gyendi. Olunaku olwaleero mugaziya obwongo, ndeese amawanga 10 agasinga okufulumya ebyennyanja ebingi mu nsi yonna. Mu kifo eky'ekkumi tugenda kutandika n'eggwanga erya Russia. Lirina emigga egisoba mu 2000 okwetoola eggwanga lyonna. Russia buli mwaka efulumya ttani z'ebyennyanja 335,707. Mu kifo eky'omwenda mulimu eggwanga erya Vietnam. Vietnam buli mwaka efulumya ttani z'ebyennyanja 336,708. Mu kifo eky'omunaana mulimu eggwanga erya Thailand. Thailand buli mwaka efulumya ttani z'ebyennyanja 374,305. Mu kifo eky'omusanvu mulimu eggwanga erya Japan. Japan buli mwaka efulumya ttani z'ebyennyanja 4,819. Mu kifo eky'omukaaga mulimu eggwanga erya Chile. Chile buli mwaka efulumya ttani z'ebyennyanja 5,285. Mu kifo ekyokutaano mulimu eggwanga oba Amerika waweetali abaana abasajja. Mu kifo ekyokutaano mulimu eggwanga erya Amerika. Amerika buli mwaka efulumya ttani z'ebyennyanja 5,036. Mu kifo ekyokuna mulimu eggwanga erya Peru. Peru buli mwaka efulumya ttani z'ebyennyanja 5,854,000. Peru erina ennyanja 12,000. Mu kifo ekyokusatu mujja kubamu eggwanga erya Indonesia. Indonesia buli mwaka efulumya ttani z'ebyennyanja 6,117,007. Mu kifo ekyokubiri mulimu eggwanga erya Buyindi. Buyindi ebyennyanja byayo bikola ebitundu 6 ku buli 100 ku byennyanja by'ensi yonna ebifuluma buli mwaka. Buli mwaka Buyindi efulumya ttani z'ebyennyanja 904,500. Kati nkimanyi nti mwebuuza, mwana wa taata, ggwanga ki erikwata ekisooka okufulumya ebyennyanja ebingi mu nsi yonna? Si ddala lyeggwanga erya China. Omuwendo gw'ebyennyanja China gwefulumya gugatta amawanga 10 agasinga mu nsi yonna. Omuwendo gw'ebyennyanja China gwefulumya gugatta ebyennyanja by'amawanga 10 agasinga mu nsi yonna. Buli mwaka China efulumya ttani z'ebyennyanja 58,800. Mwana wa taata, mbasibudde.